Mwichitundu cha fechi semba yo, bichevi ya dirida nga Kabaka Mutesa amaze okisomu kono. Kakati, wakisomu kono. Mwanga nalinya ku ngoma. Ko mwanga, munyonyo jitere okulaga era tutubayi tugeneo nesebo. Neo tugeneo luwanfu, bansimile nyanja. Wanukumpi na olubiri wangi. Ale nyanja yebenge yunga kumunyonyo. Ze mairo nga muenda. Neba nonya anakulio mulimu ogo. Mbulio mtu ya gutia. Bali kudembe ya wewe wafuna. Nonya anasimo anakulembe wa mulimu ogo. Nibali kudembe yenye ni kataguma. Katiru wanga. Yekaloli wanga wafe. Neri akaloli tanarifuna. Kwa yali achari mulonde. Yabati zibu ate ilifanyuma. Bali kudembe wafa. 15 November. 15 Ni wantuli. Tuli wanu. Kukumelo ya 15 Mzuno. Hau. Bali kudembe na asanyuka na agenda mwanjule rio mutanda. Kwa mutanda nti. Buli muvubu komulenzi yenna buli musajja alina obusobozi musajja akyali mwembavu bakwegatteko tusime ennyanja bansimire ennyanja Luwanga ng'oli muzira yekaloli Luwanga waffe afiire Namugongo aha munayenga omulimu gutandika yekaloli Luwanga bwe yafa era omulimu we gwakoma ennyanja tiyeeyongerayo iso yali yakutuuka mu nnyonyo kakati nno Tugambi, wagwenyanja gu. Senkola akulira. Senkola nga yamyuka mukajanga. Chava gamba nti. Mze ndu wa miaka 40. Gwe wa miaka 23. Mze nkole wansi waka lenzo obulenzi nga gwe. Teki soboka. Kolu wanga nti munangi. Kabaka ya gamba atia. Nete wat. Nagane, kabaka notala wa mukamua. Oganyi. Yamwe kubake mfunda nga zizo. Kalika tutuzo luchiku. Watu uzoruchi kumina senkole nga gumu kamu vi ila kubaka baka tala wa mkamu kwa kumuta nzebi tabi yomu ingibi satu na mbuzi na abiri wa mbusulavo buwe chikecha wa guru na ina asigazaka dubu dubu otuli kumkumeru ya lukumi mburu nana chinana muemeka muena kakari gugu otuli mguwa lukumi ya chinana mukaga wagenda wa kubake mfuze nyoka kwa kutegeza nitu uli wakufa na yu mzimugote gururuma uli wakufa yu mzimugote ugezani gururuma ichiro uli wakufa Waduka kuluwanga, Luwango, jukira che wankola, siye gwe. Kalichayo gire kuchami yake, hevirie mameka, siye gwe. Wanda gamanyi, katika nkula gindi nobu yinza. Toja kutuka mutambilo. Toja kutuka mutambilo, wali ya wali kanisa. Kwe kumu wala yadi za tugambi, na mtusa wali na mutu, yali nsonga. Kakati bana abalala. Ngabatu nula buwebati. Kizito, Javira, Mukaka, kuminababili balamba. Bone beyo ngira yu. Mutambireri. Inabalada abata lizibwa. Nga kalori wera be. Smeo sebuta. Deni kamiuka. Nekuliru wa kutisairi abata lizibwa. Katikiru wa nalinya. Dane nakabandwa. Nachi. Neka tukatukatukatukere kwa julizi. Kuminababili. Nibagenda bukeru wa wali. Mutambiro sebo. Kadwe lugendo lwa fe, lwa abajulizi, lutukuza, nga satu juni. Kwa satu juni, abasinga obungi lwe battibwa, era nga betukirabye, tubamenya abakafa, naye ate kiwendo tekyaggwa mangu, Yohana Maria Muzeeyi naalo kattibwa nga 27, January 1887. Munnange be bajulizi, yesebo. Tweyanze nyo father, tweyanze. Father, nsaba otuyitire muko bano obuvobwabwe abajulizi baffe obuvobwabwe bazalibwa awo tumenyere koko ku bitundu byabwe gibazalibwa kakati kantandikire ku kizito kubanga jazalibwa jemva kizito kitawe yasenguka okuva esukka ati nesukka nino omukisa nino omukisa nti ebijja byabwe nabiri makonga ali faza muto nnyo nebanga bibuyege nga bwana mukuru kabetwa agambanga ngali father wa miezi ena joka obusosoloti akati bangaba esukka kiri eri mbuyege parish zina libwana mkuru wayo mkuru wechifo chayo ne njo yota kubijja bya kitayi wake zito wao siji yafira ati yafirira jemva kitundu jemva ni olva nyima ibisigala bi ne biretebwa esukka nabiyo yota ko kakali rukomera sawu nayo olva nyima yabatizibwa ili ayo wana batista Uruvanyi mango mwana wa mazukufa. Father Fawa. Azara
azala Kizito. Akati yasenguka nagende waluleta. Waluleta kiri musazali bulemezi. Aha ngabe kugambi iwaffe. Ate parish kigwamu ye Nandere. Ate saza eri ekerezia ye Kasana Luwero. Kasana Luwero diocese. Kati oyo azalibwawo. Mubulemezi wali waluleta. Ojja kusanga omulala katugambe Kalolirwanga. Kalolirwanga yava Birinzi. Birinzi eri musaza lye Masaka. Eri e Buddu. Ekituddwa kimaze ebbanga nga kitwalibwa parish ye Butende. Naye kaakati bakubawawo ekigoye ekifo ekirala ekitwalawo kaakati yawo. Naye ng'oyo weeyo. Ojja kusanga bali ku ddembe. Ate yazaalibwa Lusinga. Era n'omusika w'abali ku ddembe tukyali naye. Ekirala kyetaagisisa n'akunnyonnyola lwaki ye musika. Mumanyi gy'ali. Wali e Lusinga kiri mu kigoye mu parish y'emitala Maria. Musaza lye Mawokota. Lusinga era nawo mumanyiiwo bulungi. Aha. Ne abantu be ebyo byebijja byabweera owazaalibwa. Kaakati ojja kweyongera. Bruno Serunkuma ate yazaalibwa Jinde era manyiyongeza emirundi mingi e Buddu ku saza. Ate kitaawe yali owessaza mu kiseera ekyo yali owessaza. Kati Bruno Serunkuma wazaalibwa era Bannabuddu bamweyagalira mu nnyo. Javira azaalibwa wali Seguku ku luguudo lw'Entebbe. Aha, oyo Javira. Ate ojja kusanga azaalibwa Ettamu eri emitiyana. Ojja kusanga ne Akireo Kiwanuka naye ali awo ate ne Abrozio Kibuuka. Ojja balaba nabo nga bava ku luuyi olwo. Ate wano kumpi wano e Ponce Mbaga Tuzi. Ponce ya Lungondwe. Ponce ya Lungondwe wano ebulimu. Ponce ya Lungondwe. Oyo naye obutaka bwabwe buli awo era wazaalibwa. Mbaga Tuzinde oyo ate weeri genda e Luyonga kiri mu parish ye Naddangira. Aha. Andrea Kagwa era gye mmanyi bulungi eri Ebunyolo. Ebunyolo bayitawo Buseesa. Buseesa era kifo ky'amaanyi nnyo era nayo natuukayo emirundi mingi era ebiri awo byetaaga kwerabirako. Andrea Kagwa ate olwo lusange Matia Mulumba ate oyo weeri weeri ekyebando so si ekyebando ekye Kampala naye ekyebando ekye Buddu Matia Mulumba bwe yatuuka kuno mwana Musoga bwe yatuuka kuno Magatto eyamutwala ewe n'amuyingiza mu kika ky'omusu n'eri akalemba ng'alifuna Matia ojja kusanga era owe Busoga omulala gundi Gonza naye mulaba nawo manyiiwo bulungi. Ojja kulaba ate eri genda mu bitundu bye mweri eri myeri ani oyo tebeeyalirwa Ludigo tebeeyalirwa Katoosa n'abalala bwe batyo bava mu bitundu eby'enjawulo Mukama wange. Tweyanza nnyo Father, tweyanze ege. Father, tuddeko wano ebyafaayo byennyanja eno yali tefaanana bw'eti naye yatandika etya ennyanja eno era nsanyuse nnyo okubanga ombuuza ekibuuzo ekyo kubanga ayogerwako ennyo ku byafaayo by'ennyanja eyo yali anaatera okufa. Mba ndi mu kisenge kyangaawo twali twakava ku kyemisana neegayazaamu bwe ntyo nga ku luggi kokokoko. Alo Monseigneur yakuyita konze Monseigneur ti yeye gwe gwani ne Father Tony bambi naye yafa Tony Kasule. Monseigneur yakuyita Monseigneur yani Monseigneur Mbweka ika tukenda Monseigneur Mbweka jali ekindi yonna nti ali wano ku nnyanja we wali wansi munnange nga nzikirira Musanywe ne bambi nga agonze yangamba mwana wange oli kubya abajulizi ba Uganda bajja kubuuza bingi nga ffe twagenda dda. Mwana wange kiberebere ojja kubonaabona nnyo. Ekyokubiri n'alyoka ngamba mpulira aboogera kayanja kano naye byeboogera bingi nga si bituufu ku nze ssebo. Akayanja ako kava ku nze n'abantu b'ekitundu.
katika nkubulinga mu bigambo bi abazadde bo mu kitundu bajja ne bantu ukirira ne bagati faza mbweka yetafuka tanafuka mu senyori faza mbweka tuongere ku bizimbe bya Namugongo Girls Primary School lyo somere liri wali nange nenzikiriza ne tu mbweka yayogera kati yetunonya bwe tunakubira amatafali twalonda awabera ngolutobazi kubanga we wali akafo awali amazi ngatwandika kuba bloka ngatutandika kuzimba kali bino byolaba enebweru ebyo bipya naye eri wansi munda kansubire nti obuzimba obo bukyaliyo obutonotono kati seka kasa kubandu ddu okuyitayo naye kali ndi kukyambweka munange gye bwagenda mu maaso yesebo mukadde wange gye bwagenda mu maaso kubanga abantu betwabombira bloka jukira nti mwasigalamu ebidiba ate nze gye ndi nti nzaalibwa Buvuma nga mmanyi obugagga bw'ekintu ekifaanana ng'ekyo ne ŋŋenda e Kajjansi ne nteesaganya n'abaayo ntandika okulunda ebyennyanja mu bidiba bino kazi ebyennyanja ebyo birimu obugumba bungi nnyo katwalondangawo olunaku mu wiiki abantu ne bajja banneegattako ne tusima manya banyambako kudaka n'okulongoosa ate n'abaana Namugongo Boys Primary School abataasomanga Sunday nabo kasa bazuulanga ku parade ng'era ndowooza kyakolebwa nabo nga babampeereza bajje bannyambeko ate nali nnimiddewo ne amayuni ate n'ebikajjo kyokka bajjanga nga bakaaba ng'ate baddayo basanyufu lwaki kubanga mu kuddayo nga mbawa ku byennyanja ebyennyanja ebyo nebindeetera ate omutawaana kuba abazadde bannumba oluvannyuma mbwega owa abaana baffe ebyennyanja naye ebyennyanja ebyo bijjudde obugumbagumba abaana baffe ojja kuba tatinafe otutte mbwega n'agamba nti bino ate kambiveeko ayo pulaani kwe kukola ki kwe kujitta nagamba owange mbiwulidde akubagulizaako oyagala wambazi kiki ekiddirya okulamaga kuli okwasooka okwatuleetaata ennamaga endala okuvanga mukaaga June 22 abajulizi ne baalangibwa mu lubu lw'abeesiimi tugambye kwaleeta ennamaga endala kali mbwega naaga nti njagala akatuuti we nnaayimiriranga mbe nga njogera eri abalamazi bange kubanga olwo beeyongeranga bajja mpola mpola wawo nga si bangi kati lwatandika ettaka lye bajjanga wali ne balituuma wano na wali wali basigala mazzi ate wano nga katuuti wano katuuti leeta wano katuuti bwe mwava akatuuti akakulemberamu Musenyori Mbwega kuyayimiriranga n'ayogera eri abalamazi olutufuna akayanja ebinyuma biggwa byokya ebyo byebimu ku bikwata ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo naye abaffe enteekateeka ezigobererwa ku ntikko y'okukuza olunaku lw'abajulizi ozimanyi ebyafaayo by'essaza ly'e Masaka ababadde baakwasibwa eddimu ly'okuteekateeka ebikujjuko by'omwaka guno obimanyi tosubwa nga tukusoosootolera mu mboozi zaffe ezidako